Nalubega Harriet ngono mutuze we Kawempe ku 5 mu Kawempe zone B ekisangibwa mu division ye Kawempe ye yabulako mutabani we Kabugo Isaac ow'emyaka 11 ngono yabula mwezi gwokusatu omwaka guno wabula nga neje buli katte bamanyi jali ono ye mwana wange Kabugo Isaac munonya omuntu yenna eyali amulabyeko eyali afunye ku mawulire gonna agamukwatako anyambe. Nalubega agamba nti mutabani wa ina obuzibu ku bwongo era nga tayogera nga kino kyajja oluvannyuma lw'okulwala ennyo ng'akyali muto era ng'ono abadde ng'akuumwa butiribiri nga bamutangira okubula kubanga guno si gwe gusoose okubula n'atadda waka. Myaka 11 mutono mweru muwanvu ayina obuzibu tayogera naye awulira era bw'omuyita nti Isaac oba Kaabu oba Kabugo aba akuwulira bulungi. Ono agamba nti mutabani we okuva we yabula mu mwezi gwokusatu yatandikirawo okumunoonya mu bitundu eby'enjawulo kusa n'okutuuka ku buli poliisi eyeetoolodde ekibuga Kampala ng'ono yatuuka ne Luweero ng'anoonya mutabani we era nga yatuuka n'okugenda mu ggwanika e Mulago wabula nga taliiyo. Mu kumunoonya kuba bwe nkuwa lifale kale obupapula bwe nnina obwa poliisi ndowooza busukka ne mwabiri ko mu ddwaliro e Mulago ngambuuza nentuukako ku mochare naye era nga taliiyo mirundi ng'esatu kubeera ekyo bw'ogenda ku poliisi nga wayiseewo oba omwezi oba okusinga 2 bakugamba watuuseeyo ne mbagamba ntuuseeyo basinnaba n'ogendayo twatuukako kale ne mu homes ndowooza oba baamulonda eyo ne bamutwalayo waliwo homes ezimu ze twatuukamu naye era nga taliiyo. Nalubega agamba ekisinga okumuluma ng'omuzadde kwe kubanga tamanyi mutabani we nti oba afuna n'ekyokulya kubanga ono ne we yalumwanga enjala yalinga tasobola kusaba kyakulya era ng'ono ye yalinga amumanyi ng'omuzadde. Kyo kimpisiza ddala bubi nnyo kubanga nze mumanyi ffe tumumanyi enjala bwe beemuluma olusi tasobola kuga nti enjala ekuluma naye yina bwe mulaba nti kati enjala emuluma okitegeera n'omuwa emmere era bw'omuga nti Isaac leeta essowaani nkuwa emmere adduka emisinde naleeta essowaani. Nalubega asabye buli muzira kisa yenna eyali alabye ku mutabani we amuyamba amubuulire gy'ali kubanga ono asula teyeebase ng'omuzadde. Omuntu yenna eyali amulabyeko eyali afunye ku mawulire gonna agamukwatako anyambe nze maama we ndi wano Kawempe ajje wano Kawempe ku kiseera supermarket w'obuuliza. Mumbejja Teddy ngono ye muganda wa Kabugo omuto ategeezezza nga muganda we okubula baali bava ku luzzi wabula bo bayingira mu kisenge Kabugo yasigala mu ddiiro era okuva ku olwo tebaddangamu kumulaba. Yali nva ku luzzi ne tuyingira mu nnyumba ffe ne tugenda mu buliri ye Kabu n'asigala mu ddiiro kati maama ye n'agenda mu kinaabiro unavayo netugamba Kabu aliwa netumugamba muno Kabu tetwamulesawo mu ddiiro naye twali mu kisenge nga nayinza nya game ku ssimu ne musanga ku kitanda yali ku kitanda yene we twatandika ozanya game yena akwala nakituukako n'agenda mu ddiiro olwagenda mu ddiiro ne tulowooza atudde mu ddiiro naffe nensigala nga nzanya game n'abo abato babiri. Ali mama ye yali ali mu kinaabiro ng'ali mukola kimukunaaba we twali tusigaddewo naye olwajja mu nnyumba n'ayingira n'ambuuza Kabugo aliwa ne mugamba Kabu ali awo mu ddiiro nga nkyali mu kisenge n'angamba nga Kabu simulaba n'amunoonya Kabu mu kisenge kyabwe nga taliiyo. Twogeddeko ne bamulirwana bannalubega nga bano basabye buli muzira kisa yenna eyali alabye ku mwana ono amukomyewo kubanga maama we asiiba mu maziga oba aba amulabyeko tusaba enamba za okusinziira ebirango maama we byazaakola asobola okumukubirako ku ssimu. Tukuba omulanga eggwanga lyonna alabye ku mwana ono tumusuubira mu bitundu nga Mpererwe, Kanyanya, Kawanda abalabye ku mwana ono tuyambe bambi tuli mu kunyolwa kwa maanyi omwana waffe ono tumwetaaga tubeere naye tumumisinga mu kitundu maama we taata we. Tutuuseko ku poliisi y'omu kitundu kino era ne bakakasa okubula kw'omwana ono. Lilian Rebecca Bayana, Matt of Livingstone, Top TV.